kasasiro na mataba bimu kubisomoza ebinene ebisinga okukosa na Kampala na dala mbitundu ebyomugoteko era buli nkuba lwetonya kujja bagira mbitundu bino kasasiro mungi dala abantu kasasiro bamuyiwa nnyo myala era tulabye nga kasasiro mungi nnyo ne kumakubo olero kampuni yero kasasiro ya Omclean ekulembeddemu okula bulungi wansi w'omuggundo mu ggombolola y'e Lubaga mu miruka ebiri okulikabo wa n'endeba era emiruka y'osobyo matono bikubyeko bugule ekiraze nti embeera mu kitundu kino kasasiro ebadde yasooka oba omulamuzi It's a way of giving back to the community. Tujje tubayonja bakansala zibatusabye tujje tubakiliining ne tukiliininga kabo wa n'endeba ku bwereere ekisookera ddala kasasiro bwe tubanga ddala avamu ffe tulina okulwana kasasiro olwaleero wabwerere teri kusasulira exercise eno tugikola tubadde tuzenga nga tugikola okumala since this year began abakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwa mu kansala wa ndeba 1 Musa Lusembo ategeeza nti kati bakusaba amateeka amakakali kuba maso kasasiro kiyambeko okumalawo omuze guno saako n'okwongera ku bimotoka ebyola kasasiro ono tulabula abantu bonna buli muntu yenna n'akwatibwa ng'asuula kasasiro mu mwala okuyiwa kasasiro mu mwala basebo ne bannyabo musango era tusaba abantu baffe mu bitundu byaffe naddala ab'omu ndeeba okulanga temuyiwa kasasiro mu ki mu myala kasasiro aleeta endwadde nnyingi nnyo kasasiro oyo abantu bateekamu ebintu bingi nnyo bateekamu obubi bateekamu kazambi yenna especially emyala tusomesa abantu nti emyala gye tusuulamu kasasiro yeereeta floods in the areas we live in tukwataganye ne KCCA tusomesa abantu emyala tetulina gisuulamu kasasiro Posiano Mukibi ne Richard Mwanje BBC Refina Gambo Zee.